Abesimbye okuvuganya kuba president bakyagenda mu maaso n'okunoonya akalulu akanaabatuusa mu kifo ekyo. Mu bano mulimu Dr. Kiza Besigye akwatidde ekibiina kya Forum for Democratic Change bendera ng'onasibye atalaga ebitundu by'e Koboko ssaako ne Maracha okumatiza abaayo. Most of our people are farmers. We are going to put money in agriculture to make our farmers strong. Besigye alaze byagenda okutandikirako amangu ddala ng'amaze okulangirwa akakiiko k'ebyokulonda omwaka ogujja. Problem of our country today is that our people are not in charge of their country. Our country is in captivity of a few people who have been threatening others with guns. Power must go to the people of Uganda, and that the people of Uganda are supreme. Everything else is below them. Asuubizza n'okwongera okutumbula ebyenjigiriza nga kino waakukikola ng'ayita mu kwongera emisaala gy'abasomesa wamu n'egy'abasawo kubanga bino eggwanga kwe litambulira. Besigye era ategeezezza nga bw'agenda okuzzaawo amakolero agali ag'amaanyi wamu n'okutumbula ebyobulimi. Eno abantu bamwaniriza ng'omuzira bamutonedde ebirabo eby'enjawulo omubadde embuzi ssaako n'omukyala amwambaza ssappuli era n'asuubiza okumusabira okusobola okulaba ng'atuuka mu bukulembeze bw'amaze ebbanga ng'ayagala. Anes Chaze, ya kusaki degule eno kulwa Bukedde TV.